mbakwaniriza nnyo mu programu y'omulundi guno gwa leero. Ndi muweerezaawo Charles Seruga Matovu wankazaako erya munnakyalo Kalooli. Ensi egamba ki? Kibuuzo kya kigayaavu ne kirina amakulu mangi nnyo. Muli muti eyo mugyebaleko. Bwe navugukira ng'oli agamba nti kikati neera ng'oddamu paragulaafu eziwera 3 ng'onyonyola kikati. Nkwaniriza nnyo bwe ntyo olw'okuba nti era nfunye omukisa nenva mu studio zaffe ne ŋŋenda mu office eya Sseruganda Haj Hamisi Kigundu omugagga Ham. Ekintu teyo kwe kuttaanya ku nsonga ze twaleka zirengejja omulundi ogwayita n'ekirala ebimuliko ennaku zino ebiri mu mawulire bye tulaba ebikwata ku by'ensimbi ne banka engeri gye zimubanjaamu oba emubanjaamu n'okumanya nze munnayuganda bino binkwatako oba nteme nga yemwogera ennaku zino ngenda neekolera ebyange mulinde kinaavaamu kikinaavaamu. Haji, nkwaniriza nnyo programu ya leero. Nange bwe ntowa ekitiibwa. Weebale emirimu. Nammwe mugyebalesewo. Nalowoozeza nabonna abatulaba. Nakusanga toli musanyufu nga bw'oli. Siira mutawaana wadde n'akatono. Byonna ebigenda mu maaso biri tawiisi wansi bw'ebiti. Tebiina mutawaana nga wenzimbaga kansooke mbabuuzeeko mwenna abatulaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okuggyako okulongoosaamu omukulu agambye n'abakubanja. Nze abanja. Sajja banabbanka batututte nnyo supiidi nti ebiseera ebisinga abantu baba balowooza nti bye babeera balina okubanja akaseera konna. Nedda naye nabo basobola okukola ki? Okubanjibwa. Era n'emisango egiri mu kkooti nze yatwala bbanka mu kkooti nga njibanja obuwumbi 12 bwe bajja ku akawunti yange nga sibawadde lukusa. Muddamu mwajjira n'ensonga gye mula eya illegality gatuzudde nti n'emirimu gye badde bakola n'egisinga babadde bagikwata balina ki? License. Kati gwe musanga abantu omusango ogwo tebagwawula nnyo. Ani abanja munenze abanja banka. Era banka eri ku defensive nze abanja sente zange. Tugendagendawo makkati mu program. Bitabo mbisanze mu office kuba ku nsi tekuli katabo. Magezi go gali wano kano kaleko nti reason as the world masterpiece. Kano kaliko success and failure based on reason and reality. Gwa buwandiika. Bannayuganda bannange nabawandiikira obutabo buno lwa nsonga Katonda waba akusaasidde byonna bya Katonda. Ffe ng'abantu mu nsi tetulina maanyi. Katonda yasaasira ogw'aba ayagadde n'amusitula okutali kkumu okusinziira ku kyaba ayagadde omuwa. Kuba n'obulamu bwennyini yabutuwa. Ate ne bwe tutuuka okufa atwala butwazi nga tatwewuuzizzaako. Naye ebbanga litumala nga tuwangaalira mu nsi Katonda yatuwa eky'obugagga ng'abantu kye bayita obwongo. Ng'obwongo obwo it is at the center of human survival. Mu nsi tuba n'ebizibu bingi kuba ffenna tukimanyi nti tuyitamu mu kugezesebwa mu bulwadde mu buzibu mu kubonaabona. Naye obwongo kikintu kyokka ekirina obusobozi okiwa omuntu obusobozi okweŋŋanga ebizibu byaba asanze mu bulamu. Bannayuganda bannange abasinga bagamba Hamu ku myaka gino emito ye ssente azifunye atya? Tulamu n'abagamba okuba kukola ffe nga tukoze. Naye omuntu it should always be an effort based on reason. Abasinga bampuliranga baŋŋamba okufumiitiriza naye nfunye kantwala akakisa kano okunnyonnyola okufumiitiriza ddala kweki. Okufumiitiriza mu Luzungu it's much more easier naye kankivunne ne mu Luganda. The ability to critically, deeply analyze the prevailing circumstances before you in any challenge or aspect of life towards actual prosperity. Omuntu ateeka okuba ng'ateekamu that secondary thought okufumiitiriza okwekkannaanya ensonga zonna ezikuli maaso
naye ate era ojja mukana katabo reason tetambula yokka nga togibeesinze ku reality ofumiitiriza kwekyo ekiriwo nga wookiraba mu bulambulukufu bwakyo ekyokwerimba si kyakufumiitiriza oli n'agamba nti eno kala black n'agamba nti zenga ndabanga bbulu awo otandise okubula nabagamba nti enjawulo eri wakati w'obwavu n'obugagga oba obuwanguzi n'okulemererwa kufumiitiriza oliwo okimugamba ngoga nti agwe hamu oteka okuba gavumenti yekuwa ssente naye obwongo bw'omuntu Katonda yabuwa amaanyi agasobola okweŋŋanga ensonga yonna ebeeriwo mulamu nawandika mu katabo ne ŋŋamba nti all past generations present and future live and achieve up to the extent of their reasoning capacity. Abasajja okukola ennyonyi kyava mu nkaluubirwa mu kutambula ne besanga bakoze eggaali nga obwetaavu bweyongera okuba nga batuuka mangu ne bakola emmotoka distance bweyongera obuwanvu ogenda okulaba nga bakoze ennyonyi naye nga kyonna kiva kufumiitiza ofuna ekizibu. You know, in life tosobola kusolovinga problem gy'olemeddwa kutegeera. So can't you take time and address your mind to the prevailing circumstances before you ofune okutegeera ekizibu. Tosobola kweŋŋanga na kusolovinga kizibu kikulemye kutegeera kyova olaba n'ogenda mu ddwaliro omusawo nga tannakola kintu kyonna asooka naga atumuggyeko omusaayi. Tebasobola kukuwa bujjanjabi nga tebategedde bulwadde bukola ki bukuluma n'ate ekyo Katonda ffe yakituwa naturally. Kyova olaba kabe byakutegeera Katonda ekyokukkiriza mu Katonda n'omwawula kyakufumiitiriza kuba tosobola kukkiriza mu kyotategedde. Okutegeera n'okufumiitiriza awo nkyalaba wenjagala okutegeera nange nfumiitirizeewo maybe ba business persons abasinga obungi abakoze business beebo abazzeemu ekibuuzo ekikwata ku bizibu ebiruma abeetoolodde. Bwe mmanya nti abantu abasomera mu kikuumamboga abaana b'essomero bayita mu mugga baagala ngatto ekitegeeza za plastic ne mmanya nti ez'eddiba tezijja kuyita mu mugga. Njagala oyongera okunjawulira ekyo nkirowoozezaako bulowooza nkisussa ntya ogamba nti kati nakifumiitirizaako. Kati ebiseera ebisinga oyina okwawula okulowooza n'okufumiitiriza. We all think but not that everyone reasons. Thinking limits us to survival, yet reasoning takes us to actual prosperity. Omuntu okufumiitiriza, in fact, first and foremost, katolaba omuntu lives independently. Tugenda ne twerimba nti osobola okutegeerera omuntu omulala tebakulimba. Katonda yatutonda nga buli omu ali independent. Woba oyagala omuntu okukola ky'oyagala ebiseera ebisinga mulage obutuufu obukirimu akitegeere. N'oba tomuwadde wadde n'ekikumi omuntu oyo ajja kukikola ku lulwe kuba ategeera. Omanyi mateeka I'm equally lawyer by profession. Mateeka tugamba insanity is when you don't know what you are doing or it's direct percussion. Obutamanya kyokola oba ekinaakivaamu. Si buli mulalu akuba amayinja nti ffe mateeka gutuyita ki omulalu. Omuntu yenna atasobola kutegeera ekyo kyakola oba ekinaakivaamu oyo tumuyita mulalu. The moment you lose that ability to critically analyze the situation, then you don't hold the reasoning capacity. Ne Katonda waba akusaasidde n'obeera ng'okyasobola okufumiitiriza, okyasobola okukolesa okufumiitiriza okwo ne weŋŋanga ebizibu ebikuli mu maaso oba mu bulamu. Kyova olaba nawandika mu katabo kano akaasooka nti take time, identify yourself, know your weaknesses and your strength. Otegeere, how can I use what I have towards my own prosperity? You know, tosobola kukolera mu perimeters z'otayina. Abantu abasinga alinda aweze miliyoni 10 atandika okukola naye ate nga zino 10 zayina mu nsawo taziwadde ki
value webuuze zine 10 zennyina zikola ki si gwa deciding omulimu gw'oyagala okukola kyoyina ne kyoli kyekikuwa kyokola ki kyokola ogamba nyina miliyoni 3 nenze sivuga boda esigeji yange ate sente zoyina zisobola ki boda kati kyobola banawandika katabo kano reason as the world masterpiece you won't force prosperity or development on two people please let them understand it let them know the incense nti mubagazise nali nabadde kyankwanze nafunye omukisa emabega kaawo bampita okwogeramu n'abakulu naye era navaayo nembagamba ti programu za gavumenti nnungi era nyingi tuziraba zigenda mu maaso naye abantu be baagala ba implementers ba programu zino be bantu bannayuganda woba tubakutte n'okola mindset change era nasaba omukulembeze w'eggwanga nti singa tuleeta kituyita operation mindset change nga operation mindset change abantu tubayigiriza okukola ki okufumiitiriza where things like reason and reality should be introduced in our main education stream abantu bano babeere you see katonda yatutondanga obusobozi bwaffe buli waggulu nnyo ng'abantu naye it has to be amplified abantu awangaala n'afa nga takolesezza wadde 2% y'obusobozi bwe lwakuba tatuulanga kaawo n'adressinga his mind kufumiitiriza ate nga ne bannaffe abazungu bakikoze nnyo because nabadde ngamba abantu tyomanyi okumanya okufumiitiriza is very crucial in life abasajja bano abazungu nabadde nnyonnyola bannange nti bwe bajja wano mu kusooka batwala buli kimu ne nabo ekyabaleeta paka eno baali banoonya survival nga we nabagamba they are limited resources satisfy man is unlimited wants kati bo mu struggle ya survival bafulumanisi zaabwe basibira kusema zinga Africa bagenda India balagawa ne batuuka wano basanga ebyobugagga byatalabangako ne batwala ebintu byonna bagenda okutwala ebintu bagenda okulanga n'abantu abaliyo bamaanyi bayitirivu ne bagana n'abantu tukole ki tubatwale that is slavery they exploited up to an extent of taking human beings abantu labor or resource naye mudda abaddugavu abaliwo ebiseera ebyo batandika okukola resistance ze majimaji rebellion ze muyita Mau rebellion ezo zonna ne South Africa mwabawulanga bashaka zulu ate ne common law yali etandise okuvaayo ebungereza nga common law advocating nga kituyita human rights ne batandika okuvumirira slavery church n'amadiini amalala gatandika okuvumirira ekikola ekyokusuubula abantu bakolesanga abaddu ne kibikaminga too expensive to continue with slavery naye ate abazungu bano okumanya bagezi kyebakola bajjawo physical slavery ne batuwa independence eri vacho ngeri empty ne bakikyusa it was simply upgraded and substituted by mental colonialism ne badda mbongo ne bagamba omuddugavu waki nyino mukuba emigo ne musiba enjegere omujja wano mutwala ebweru mukolesa ne bagamba nti nedda kati katumunnyonnyole through the education system kyova olaba leero abaana baffe bonna abasoma kasita bamala okusoma babuuka ne bagenda ki ebweru there are more blacks today from Africa wiringire going to Europe to work for prosperity of these western countries than they were during the slavery period. Oba tebalina tebalabye mikisa nadda mu Uganda muno bokera ku passport office kati ennaku zino osanga wajudde maybe tebalabye mikisa wano ewaffe mu nsi zaffe ne bagamba tunoonye akokulya ebweru kati Africa holds 80% of the resources ekyo mpakana naawe ne mukatabo nakitaddemu abazungu their survival is completely dependent ku byobugagga bibajja mu Africa kati ife ekitulemye mu Africa kiri kimu waba bijje wano ne babitwala ewaabwe ne bibagaggawaza naye ate basigala batuyita ki baavu fe ekitulemye it is out to reason out how we can explore or exploit the prevailing resources on ground ebiriwo bye tulabako kitulemye obikolesa okulaba engeri gye tusobola okwetawuluzaako ki
ate kati oli abijja nagenda nabikolesa eri n'omuyita omugagga kati ate gwe okukolesa bino n'ofuuka omugagga waki ova wana ate ogenda okimibi obeere bbiri kuba ndaba kino kiddamu ne mu nsonga gye wakusikonyeko esooka nti omuntu teri muntu gw'oyinza kutegerera naye nze nkyalowooza nti omukulembeze ankulembera kyenva muyita omukulembeze ntabeera mufuzi lwakubanga abeera alina byategeera ng'alengera wagguluko okusinga ku nze tolowooza sigamba gwe kuba gwogezezaako n'okumpita okujja kukola puroguramu eno zibadde ensonga zakwogera eri bannayuganda tolowooza nti abakulembeze baffe abali mu nsi zaffe ekyokubiri abali obulungi mukama bawanda okay abeefumitiriza maybe oba ne bagagawala by accident tebayamba bannaabwe be baalekanga bali mabega abakulembeze oluusi obanenya kitono mu mbeera emu oba endala nja kukuwa case in point Uganda kuba nze siri wa byafuzi era soogera nnyo ku byabufuzi ne kati ondeese mu byobufuzi tunuulira history ya Uganda president Uganda teyasanga nsange nti yajja n'ayingira buyingizi n'akola ki n'afuga yajja mu buyinza okusinziira mu kaseera akaaliwawo yayita mu ki mu mmundu regime ze neyingira mu ggwanga ng'eyise mu mmundu kitwala obudde okunyweza obunywezi kye tuyita stability peace and stability okugyamu abantu mentalite y'okulwana ekyo kyokka kitwala obudde kati yes government eno kigitwalidde obudde okulaba nti at this particular moment as we speak Uganda yensi eyina peace from border to border naye yes tetunagaggawala ekisijja kiwakanya ne government wadde eyina byekoze ne naffe ng'abantu tulina bye tutagikwatiddeeko okulaba ng'eggwanga likulaakulana nja kuwa example tuli abantu miliyoni 46 tuli 46 abantu miliyoni 46 government yajja mu buyinza nga tuli abantu miliyoni 13 katuli abantu miliyoni 46 ne one of the contributory factors of the rapid population growth in Uganda is security and stability abantu baba tebali mu dduka batuula ne bakola family units ne bazaala mbungi kati abantu baweze kuba bavubuka bangi tulina abavubuka kyekana miliyoni 33 naye ku bantu miliyoni 46 tulina abawe b'omusolo miliyoni 1.6 ulira awo wali problem awo nti kati gwe ndaba nga tonnanenya gavumenti nti eremeddwa gwe weebuuze ku bajeti y'eggwanga what is your financial contribution w'omusolo gwenkana ki kiringa okukwata omwana omutu w'emyaka 2 n'omutuma ku luzzi n'ekidomola kya liita 2 tetunabeera direct participants in the development of our economy. Yes, abantu abalala bajja gamba it's because of policies, structures and systems. No baddewo ebizibu ebirala ebibaddewo ebingi kati fona otuviirayo kati nga hamu buli omu kubanze sirwa byabufuzi. Yes, I can make that submission ne weebuuze nti gwe nga hamu okozeewo kikwekyo nze Katonda ansaasidde nampa ku ssente ne Katonda ampadde obugagga naye ntegedde nti regardless of how much money I hold era nabagamba I still eat one plate of food enyumba yange mugimanyi nnene I still sleep in one room and on one bed nyine emmotoka nazigula nyingi kuba nali njagala nnyo emmotoka naye nagenza okwesangira emmotoka nsigala nvuga ki kiba kitegeeza my personal survival is limited within a narrow scope kati omuntu omugezi afumiitiriza nga nze ate nga abantu basigala nabo bakukyawa buli wobeera mu society nga banno tebayina ng'oyina bagaana emumanyi ate ezaffe zabulirawo yazikola ki yazina kati n'ogamba ki kyenkoze wammanga okulaba nti ne bannange bakola ki basituka bwe butabo buno neze nenka muwandiikira ne mugamba nti akatabo kaako munange naawe sobasomako tulaba tusobola okukwataganyizibwamu ng'agamba gwe wandiika biki kale wake wasoma gogaggawala ye waki wakateeka mu kala white n'abeera nga n'akatabo takoze eki takasomye kati why am I attacking reason
you see, reason comes with a number of components. For instance, nabagamba reason looks at that done rather than that ought to be done. Etunulira ensonga nga weeri singa gwe wogisuubira. It looks at substance rather than formation, where the end justifies the means. Hamu obeera omusanze nga alina ku ssente, kitegeeza nti kyakola it is positive. Toyina kuwuliriza kye ŋŋamba, netunuulira kye nnyina otegeere nti kyenkola kituufu. Kati tosobola ga Hamu aŋŋamba ngani, kale buli ayagala okuba nga wendi asome ebyenkola ki byempandiika. N'oba tonjagala nze toyina kunjagala, naye nze nkwagaliza okukola ki kuba oli munnayuganda munnaye. Obugagga obw'omu, it is more of a liability than an asset in a society where majority of the citizens are poor. Mpaba iteyo mu Luganda. Okubeera ng'oli mugagga nga banna abasinga mu mbeera oba mu bifo bituwangaaliramu nga baavu, kituuka ekiseera nga kifuuse liability to you a person who has. Kuba oluwakulaba ali mmotoka ennungi agamba ezo zaffe. Buli kyokola wazimba ennumba ennunyire, n'ate gwe obugagga bunyuma nnyo n'enzimba wano naawe n'ozimbawa. Abazungu gye bali, ogenda e Bungereza nga abantu bonna bali buki bali bulungi, kuba nga wegambye personal individual survival is limited within a narrow scope. Tekiina mutawaana ffenna kuba buki bulungi, naye ate okuwandiikira akatabo ate n'otateekayo kufumiitiriza kukasoma. Mu butuufu bannayuganda bannange mubanze ng'omuntu mundyaza amaanyiza. Ebibuuzo biri wali byezeemuko, omanyi bw'otulanga oli wekka ebibuuzo babuuza yaani oyo ye sente azijjawa, ye yasoma akatabo kaani gaggawala, byatugamba yabiyigira wayye, Mukama yamuwa buwi. Ebibuuzo ebifaana bwe bityo wali bizeemu. Ati mukatabo nabiddamu, mukatabo nagamba nekya President Museveni wakiddamu nti oli kuzukulu we. Mukatabo nagamba nti negativity defeats reason, emotions defeat reason. Kuba with negativity and emotions we do what we desire, not what is right. Reason wofumitiriza okola ekyo kino okukola ki okukolebwa. Nembagamba nti okulimba kuyinza okuba nga tisikubi, newe otandika okwerimba okubugumya omutima gwo, weesanga ng'ebyo byokola obanga ofuuse wa bulabe nnyo eri gwe ng'omuntu. Kuba kyonna kyonna ekiva mu kwerimba okwo, its direct repercussion gwagenda okuba ki number one victim. Okulimba kuyinza okuba sikubi, naye otandika okukkiriza mu birimbo byo oba ofuuse wa bulabe nnyo eri gwe nga ki. In fact obusuuka tugaziyizaako ekigambo ky'okwerimba, omuntu n'aba n'emmotoka ng'avuga naye nga kituufu si ye, ng'ayina ekizi oba nnyumba nga yagamba ye naye nga si ye. Tulowooza nti abantu abali myaka emito mu ggwanga lino abakatandika okubako bye bakola mu bibuga byaffe, obwongo bwabwe obutamala kwefumiitiriza nga bwe bagambye, batuse ne beerimba ne bakola bye batandikoze. Anti obulwadde bwonna lwakuba tudda wansi ne waggulu, naye obulwadde bwonna butandikira mu bwongo. Nabagamba omuntu toba mwavu, sente zoba tonnafuna, naye ekireeta sente kulongoosa mu ndowooza. Olongoosa mu ndowooza nga n'ebikola birongooka, muddanga n'obugagga bukola ki nga bujja. Naye kati bannayuganda tutambulira nnyo mu kubugumya emitima n'okwerimba. Lwaki oyagala obugagga bwa Hamu naye ate toyagala kukola nga Hamu? Kati bitambula byonna. Nagenda ne mbagamba nti within principles of reason, the direct path to prosperity is hardship and struggle. If you have the ability to embrace hardship and struggle, but at the same time you have to be persistent and consistent with what you desire and what you want and what is right within the perimeters of reason and reality. Nekati buli wolowooza nti omwana omutwala mu ddwaliro mujjanjaba balina omukuba empisa okukola ki okuwona. Oyinza okuba toyagala mwana okumulaba nga akaaba, naye omwana omulaba nga akaaba nga toyina kyakukola ki kyamukolera, ng'omanyi nti eddagala lye bamukuba lirigenda okukola ki omuwonya. Naye kati bannayuganda waki twerimba nti tujja gaggawala buli omu awoza ddiiru nga tetukoze. Tulina okukola, there must be a direct collective effort of all Ugandans to see this country from poverty
to prosperity. Chovola ba pointing nnyo mu kintu kiri kyenkola ninga tukole agro processing and value addition. For Uganda tuina good climate, fertile soils, katuina young energetic population, ne currently a good government in power. Wamwagalo chuuli oba temwagala kukola ki kiwula kwa government tulese tukole ki tukole government tena go kuba ku mukono nti ala lero tujja vuga border buli akola kyakola mu katalo okera n'okola ki n'okola ate batukikiriza kati government bakagironda egenda kube bakagironda emyaka 5 muki mukule gine emyaka 5 tujimalenga tu spreading hate n'obukyayi n'empalana oba tujimalenga tulongoosa endowooza yaffe n'okulaba kitusobola okukola ki okukola okwekulakulanya abantu n'okutwala eggwanga lyaffe ki mu maaso. Ekigambo ekimu ku byendabye ng'oggyeko okwefumitiriza okiwerekeza gye ekigambo reason and reality. Obanga ategeeza nti omuntu yeefumitirize mu mbeera gy'agwamu. Omuntu yeefumitirize ku ekyo ekiri mu maaso nga we. You see, abantu abasinga abasoma akatabo kano ke nasooka okuwandiika banga ne gwe hamulimba tutulaze watandikira tutulaze. You see, ekyo it will be a misguiding point mu katabo kano kuba buli omu ali mu mbeera ya njawulo ne buli omu asobola okolesa okufumitiriza wonna waaba akola ki waabaali woba taatawo muvubi ng'oli ku nnyanja ojja kufumitiriza mu buvubi olabe engeri gy'otandikiraawo ate ogenda mu mirimu emirala ki. You see, prosperity is a gradual process, one step at a time. Era wogezaako bagamba nga olaba amadaala wogezaako okudduka okola ki ogwa. You know, with reason you can adapt to the rhythm of prosperity within the prevailing circumstances slowly by slowly paka otuka gyokola ki gyolaga ne woyagala okutandikira mu mbiru nti njagala kubanga hamu bowulira nti bagenze kubba wulira nti bakubya akatayimbwa ku mutwe because tuli mulembe abantu abagala ebintu ebirungi naye ate nga tebagala kukola ki bikulira kati ekyo toyina ngeri gy'osobola kigema okujjako ng'olongoosezza obwongo bwaki bw'abannayuganda kyenva nakubira gavumenti omulanga nti bannange muteekewo operation mindset change. Gwe tuli ku wealth creation tuli ku byaki ebyo byonna n'owoobireeta regardless of whatever developmental programs government might bring, for as long as Ugandans don't hold the reasoning capacity to comprehend those programs, their implementation shall always be a problem. Nga wegambye omuntu tosobola mukakako mbeera wabula twala obudde ogimunnyonnyola agikole ki agitegeera omuntu omugambe nti kati ndeeta ndokwa ngenda kuwa ensigo z'emmwanyi mugenda zisimba bwezi ti njagala kujja bwavu okola bwoti. It is much more easier yena omuntu kakole buli kyakola nga akyekolera ki ng'omuntu wabula takakibwa. Kyova olaba abantu babawo ensigo bazimuwadde za miliyoni 2 n'azitunda wali emitwalo 2 n'agenda n'anywamu omwenge nadda ku street n'agamba nti eno gavumenti erina kyekoze eki kyetuyambye n'omwaka oguddako n'akola ekyo n'oguddako n'akola ekyo naye ate era nabagamba there is no capital that is big enough for failure or a weak mind, and there is no capital that is small enough that is too small for strong mind. Ngenda kutandikira ku capital nga tukomeye mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Wone gwe nawulira ewafeeyo bamuwa ebijanjaalo by'okusiga ne bamugamba naye bw'otokose emirundi egiweranga amazzi ogayiwa ng'ogayiwa wowereza omulundi ogwokusatu ng'osobola obbirya teyabisiga abala emwanyi zikalira ku mbalaza bye bigambo hamu byakatugamba muzikirize mala okunywa ku lwendo lw'amazzi tukomawo. Okyali nange ku Bukedde TV nkwebaza nnyo naddala ggwe agobedde programu eno gye yavudde paka kati we tuli naffe twebaza muganda waffe omukozi wa business bamuyita mugagga abasinga omugagga hamu okkiriza okuba ku lutimbe lwa TV yaffe eno lwaleero. Wetugenda okunywa ku lwendo lw'amazzi mbadde nkomye ku nsonga abalatuse ku nsonga eya capital. Omuntu okutandika omuntu atandika atya n'asimbula n'agenda maaso. Abagagga abasinga obungi batubulira nga basiikanga ebyennyanja, abalala batutegeeza nga bakanikanga gindi, abalala bagamba balinga bakimi b'amazzi
can I start ngeze mu luzungu mu nsasire so kutandikira eyo mu kantu akatule nnyo katugambe mukonga ndi mukinjaje ndi mutawani wa mukinjaje nensobola okutomera nemboka roof y'obwavu nenfuka omugagga osobola capital nasobola kubere ngovuga boda kubere naye ekizibu ekisinga obukulu kutandika abantu tebaagala kufumitiriza no kuntandikwa abantu baagala sente nyingi eze capital bisere bisinga zibatakola ki zibatayina ate ntono zibayina ne bazimma ne batazitwala nga kya makulu naye nga mu byonna ekisinga obukulu kufumitiriza kuba okufumitiriza kwe kukuwa ekyokola ekisinga ki obulungi erigwe okulaba nga weekulaakulanya lwansonga oloka joka abantu ke bateeringanga oba mukamanyi omusajja eyawa omulimu abantu basatu abakozi basatu omu namwanga gwa kusima binnya yali musajja mulimi omulala nga gwa kuteeka mu nsigo omulala nga gwa kubikka eyasima ebinnya yajja neyabika yakola ki yajja naye ow'ensigo teyakola ki teyajja kati ne bajja ne bamubanja nti mukama wange twakoze naye nga ddala mbutufu bakoze eki bakoze bana ababiri eyasima yasima neyabika yakola ki naye ensigo teyakola ki teyalimu kati okufumitiriza yensigo eyo n'okola omulimu nga gwenkana otya amaanyi abasinga bagamba nti tukola nnyo woba tonnagaggawala ng'olaba okola nga kyokwa tonnakifunamu kitegeeza tonnakiteekako okukola ki kufumitiriza okukola ennyo si bugagga buteekwa okuba nga okukola an effort based on reason and reality kati bannayuganda okujjako nga tubataddemu embeera eyo ey'okufumitiriza eggwanga tetugenda lisitwa kukola ki kulitwala maaso bannayuganda kyobula mbakubira omulanga nti bannange musoma akatabo kano kuba nannyonnyola ekintu kye bayita okufumitiriza for reason is the distance between where you are and where you want to be. It is the gap between success and failure. Lyebanga eri okufumitiriza lyebanga oba olugendo oluli wakati w'obwavu n'obugagga. Omuntu wafumitiriza obugagga aba ajja kukola ki ajja bufuna. Hamwe akubandulwa emu nti bannange tutandika okufumitiriza. Anyone can reason. Ate okufumitiriza kwangu nnyo. Okufumitiriza buterimba. Okufumitiriza kutwala bintu nga bibiri. Okufumitiriza bugumiikiriza. Okufumitiriza having a focus and vision. Okufumitiriza bugumiikiriza. Okufumitiriza taking up personal responsibility n'ogamba nti okugaggawala oba okwavuwala buvunaanyizibwa bwange. Notayagala bushiftinga kubutwala balala. Nemeddwala kuba taata wange teyampa. Nemeddwala kuba muganda wange antambulirako. Nemeddwala kuba gavumenti tetuwadde. Ekyo ekyokwekwasa buli ssaawa. In fact, as a principle of reason imputes or does it give praise for fulfillment of an obligation. Tetujja kukubira mu ngalo oba kuwaana olw'okumira eddagala ng'obadde mulwadde. Tetujja kuwaana nti osasulidde abaana bo fiizi oyagala omukazi akube mu ngalo ate ng'abaana gwe yakola ki gwe yabazala. Kitwale nti buvunaanyizibwa bwo okukola ekyo ky'olina okukola ogenda maaso ng'omuntu okwekulaakulanya n'okulaakulanya ensi yo. Byonna tubiwulira era obyogedde. Kino sikikubuuzaako naye mwebaka kutulo baga nti abagagga temwebaka. Mbw'ate bw'ofuna obugagga bikuzibwalira nnyo okusinga ne bw'obadde ng'oli mwavu nga weewummulira bintu byo. Obugagga omanyi olina okwawula obugagga ne ssente. Ate byanjawulo. Katonda ayinza okukuma ssente naye n'akuma ki obugagga. Si buli alina ssente nti mugagga. Gweoyinza okuba n'ebizimbe 10 mu kibuga naye nga n'owoyita ku ssaati ya mitwalo 12 olamuza n'ogamba temugimpa ku 10 ne bagamba nedda tugikuma 12 n'ogamba nedda kaŋŋende manyi nja funa ey'ekkumi ndigigula. Naye n'osanga omuntu nga talina ssente nnyingi ziri awo avuga booda najja n'alamuza essaati y'emu nti yameka nti ya 12 n'agamba nti mugimpe nga n'okulamuza takoze eki. When you compromise, when you reach that extent of compromising your personal desire, then kitegeeza oli muddu wa ssente. Sente sifuga sigwazi ki sigwazi. Kati era awo tuba tusaba nnyo Katonda tumusaba atuwa obugagga alemye tukumya kuki ku ssente. Bugagga alemye tukumya ku ssente. Kwegamba bwe maki ekinjala ennuma nga njagala kulya
eyo example njikuwadde buwi naye sente wokulembeze nnyo sente mu bulamu otuuka ekiseera n'ofuuka muddu waki wa sente tewabeerawo bweralikirivu ng'olina sente ogamba nti nemala nva waggulu nengwa wansi nobeera nga mu mutima gwo nga ne bw'okifumiitirizaako nga bwagambye nogamba nemala nva wendi kati nemala ngwa wansi kyakufumiitiriza okukkiriza mu Katonda n'okutegeera engeri kyabageze kyova waffe mu Busiraamu Islam is total absolute submission to the will of the creator based on reason kati sisobola kweraliikirira ku kintu kye sitalinaako buyinza saawa yonna obulamu nze yeetonda kati wemba sinze yabwewa ye neeraliikirira nti okufa ekintu kye sitalinaako buyinza wadde okumanya obudde bwe kiribaawo ekyo tukirekera Katonda kyakufumiitiriza okutegeera obulamu n'okufa life without death is incomplete for death completes life ate tekiriiko budde kati nze tosobola kunsanga nga neeraliikirira kufa kuba mmanyi kiteekwa okubawo ate simanyidde kati tekintwalira ki manyi n'essaawa eno tuyinza okuba nga twawugana n'enkutukira wali ekyo tekintwalira budde kyova olaba nze nga haamu ebintu by'omunsi tebimmalaamu nze sente si ze zinfuga sente nze azifuga ate era sente Katonda azikuwa ate wayagala n'azikola ki n'azitwala kati wazitwala nga wetta Katonda yamanyi engeri gyagera ebintu bwayagala n'akuwa wayagala n'akuggyako ekitegeeza mwe nninda Katonda ne mukufuna mukufumiitiriza kwe twatandikiriddeko Mukama nyambira eyo bwengagawa nengagawola naye Katonda n'okufumiitiriza yakukuwa obwongo si yabukuwa ate waki ogaana obukolesa tosobola kugamba nti kaninde Katonda mbirekere yes Katonda yatuteeka ku nsi tufumiitirize tukole era tube basajja b'amaanyi n'abakyala b'amaanyi ekimu kubyate abalayi baffe n'abakulaba ku TV kyekibuzo kye nasoose okubuuza nti Haamu omusango gumusinze Haamu tazeeyo nga bwetwogera mu ngule tagenda kudda mu kyalo ku musango ogwo nnyini biki ebyo byewawaaba biki ebyakusinze kaakati tulagawa okuva wano okutwaliza wamu tulina obuzibu mu ggwanga naddala obwa banking industry eno ti abasajja bano abasinga mukimanyi mwena nti 95% of banks bagwira naye si kibi kuba naffe tugenda ewaabwe tulina bannyinaffe ne baganda baffe bangi abakola mu nsi zaabwe so ekyokubeera abagwira si kibi ensi yonna yaffe ng'abantu naye ate bo bajja wano ekisooka bakulembeza obusosoze ekintu ekitali kituufu they are discriminative by nature kyova top manager bonna beebweru ekirala bakolera mu capital waffe baleeta obusente butono ddala mwezi muteekayo zizifuwa kuwa capital zibawolako ate ne babutuwa ku interest rate nene ne bajja tamu zibatuwa nzibu nnyo kyobala buli omu tasasula tazizaayo kati ate ne bajja ne bakola profit repatriation sente zonna ne bazitwala nga mwotadde n'okusojjola sente ku akawunti zaffe entonotono ne bazitwala kati kivula mbadde nkulinga for banking reforms nezi nakebera mu akawunti zange nindabanga bakola ensonga eno nga bajjako sente zange eziri mu 120 abantu musango bagumikisinga Haamu banka temuwabirangako oluvannyuma Haamu kutaputa ebitabo bye n'asanga nga banka emubba yakwata banka n'agitwala mu kooti ng'agitutte musasula 120 ne mucyo mu kwetegereza empapula zaffe oluvannyuma tusanga nti ne bye baakolanga ebimu byabanga byabumenyi bw'amateeka bajjanga ne bakolera wano nga tebalina ki license kati ebintu biri ki biri bibiri sente Haamu z'abanja azibanja bukwakku kuba bazikola ki bazitwala naye mudda bajja ne bakolera wano ebintu nga tebiri mu ki mu mateeka Diamond Trust Bank ya Kenya yava Kenya nejja nekola wano transaction nga teyina ki license kati mu mateeka once someone commits an illegality kooti tewuuza na muntu ya committing illegality kati kyemuvoola omusango baagusala mu kooti eyasooka banka neddamu nejulira mu kooti ya appeal naye nga the main point here ebaddemu did the bank commit an illegality yes or not naye kyannaku era kyamukisa mubi nti kooti yavuddeyo nejja negamba nti kino ekya illegality
wadde tukirabye nga kooti naye tukiteeka eki ebbali then tulabe bino ebirala naye ate nga nebirala era mbakola ki naye boba kubanja olina ebbanja ne banka eyo banka singa ali emmanja singa yavaayo negana ntambu tukola ki tumubanja mu misango gino temuli counter claim bo bennyini kyabakwasa ensonyi we baatulina bitabo byabwe nga bakutwala biliyoni zange 10 nga bajja kunzi abantu bano bakola ebintu wammanga ebyobujozi byotasobola nakukkiriza kyova olaba bannyinaffe baganda baffe abasuubuzi bonna oba okola mulimu ki oba oli byennyanja oba oli mulimi ebintu ebyo byonna babikola ki babitwala lwansonga structures and systems ze baateeka in place tezisobola kuzaayo tezikusobozesa kusasula mabanja gano kati guno omusango gwange it is very technical nti abasajja bano mbakutte ewaluma nze nga hamu omusango ogwo tegulina kye gusobola kunkolako naye nze oba bagusaze batyo oba bagusaze naye nwanirira muntu wa wansi twagala tutereeze systems ntegeere nti n'omwana wange gwenzadde leero wano talisangayo kijinji kino mbasajja bano tukaddemu kano ogambye gwe gye gugwera gugwereyo kyobola irigalite omwo mwe bayitira okutu exploitinga n'okutwala sente zimala mu ggwanga nga tebasasudde na misolo tuteeka ogijjamu kyova olaba kizitoye nnyo kibakaluubiridde ne kooti kigiremye kati kooti egamba nti omusango gwa hamu baguze wansi naye ate eno irigalite tugiteeke wano gyo tugireke wano kiringa ng'omuntu okugamba nti aa tugende mu ringo olwane naye kankusima amagulu n'emikono kooti eyina obuyinza obukola ekyo naye nawali awalala biliyoni obuwumbi 120 bwegwa mubiri gwa muntu tekayinza kuba kannasi omuntu atulaba wabukedde ali ku bukereteevi ddala omuntu najjako biliyoni emu 10 bakikolera emyaka 10 bizinesi zenakola ne banka zinate kati weebuuze hamu kati bino byenzimba nzimba bya sente mmeka ekisaawe kiikyo kya buwumbi 1989 nzimba integrated agro processing plant $129 million ezo manyi sente mmeka ziri mu biliyoni kyenkana 4 n'okuso kati you see I've been transacting with these people for quite a long period of time. They took advantage of my busy schedule ne batandika okusomola sente kuba bitwa twakola byabanga biki bingi kyobola n'okubala saabalanga nabawa ne bampa ne tukola bwo tukuga business yali ekola ki etama newe nafuna mu okwekanga ne ngamba nayo manyi kampite ba accountant bange batunde muki mu nsonga tugenda okulingiza mu nanga sente bakola ki go walabye yo omuntu ava mu banka naga nta mutatu banje ekyo tebakyogerako mbulirayo ndetera video mungu omuntu agamba wa banka nta mutatu banje nerwa kuba presidency zensetinze n'okutakolinga irigalite eri banka zonna zemulaba wamma kuba kivola na wabiremu zonna zaavayo ne zijja ne zigata kuki kwemu kati president jensetinga egenda kuba the entire banking industry nze kyengamba kitono nnyo nti abange mujja wano nga muzze kukola sente ne mukole ebintu wammanga nga ffenna betugasa mukulaakulane nenga neggwanga temulibbye nnyo bannayuganda baavu mwebuuza sente zammwe gye ziri omwezi guno gwokka guno omwaka gwa covid batutte obuwumbi 874 they have filed yes these foreign banks kati ate nga mwebuuza nti sente zammwe ziriwa sente temuziraba lwakuba zonna bana basajja bazikola ki bazifulumya gumunayoganda munnanga ali yandaba tojja kunoonyeza kintu bwe kitali sente we ziba zifulumya ziba tezikyalimu muki mu economy ate ezo zennyini ze bakwatanga ziweze ne basigala nga bawolaawolako gavumenti zaffe sente zaffe zennyini bazijjana ate ne bazitukola ki ne bazituwola kuba omuntu muyinza okukala ne mugana naye sente zibadde zijja ki omuntu abadde ajja wano n'aleeta tugeza akawumbi kamu mu economy n'akasuulamu n'akola amagoba ga buwumbi bumeka 5 olumala n'akwata buno obuna ku mwaka ngweddeko n'abufulumya n'abutwala ewaabwe n'alekamu kano akamu mutuufu buno obuna bwabeera atutte bubeera bwani kati nze ngamba tutambulire mu mateeka agakola ki agatufuga ne bino byonna ebya profit repatriation bibeere regulated nti oba okoze obuwumbi 5 obuwumbi 3 buleke ki wano batwalako kamu kitegeera
Tiate wobo leta nga government ezitegedde zisasule neki n'emisolo. Olina solution gyali lutwasimba okuba naawe yali yakola banka nti bino bw'obimala byonna walowoozezza kukola banka wano mu ggwanga eyamba bannayuganda bonna. Nate ekyo ky'okukola banka era nkyagala kuba njagala kukola integrated agro processing plant lwa nsonga nze nakizuula ng'ekyobugagga kyokka kye tulina ng'eggwanga ly'ettaka egimu enkuba etonnya n'abantu abasinga bavubuka. Singa tunoonya akatale k'ebirime wabweru bannayuganda bannaffe basobola okulima ebintu netubeera nga tubibatundira mudda nabo ne bafuna akasente ate akasente ako bakafuna ne gavumenti ebeesobola basolooza omusolo naye tax base gyegambye kati eri ku 1.6 ku bantu miliyoni 46 osanga esobola okushuutinga negenda tugeze miliyoni nga 15 bameka oba 2 kuba omuntu waba afuna ne gavumenti ebeesobola okukola ki omusolooza ate nezimba enguudo nezimba amalwaliro ne kati saawa eno gavumenti nayo gisaasira bannayuganda bagisaba enguudo amalwaliro bagaagala embeera ennungi yonna bagyagala naye ate tebakola. They are not direct contributors or participants in the productivity of the nation. Tebakola naye ate birungi bakola ki babya. Kati nze ndowooza nga tugenze mu kino ekyobulimi tujja bafuna kye tuyita omulimu era ojja kulaba nga abantu bangi badda mu byalo kuba value ejja kubeeze muki mu byalo naye ate tosobola kyogerako bwogezi omuntu osobola musukuma mu kyalo ng'ekyenkulakulana tekikola ki ekyenfuna tekiriiyo okitegeera. Kati oyina creating through forces of demand and supply n'ocreating demand ya agro produce hamu kukuteekawo nga factories ng'ezo ebintu bino abalimi balima either tubiongereko value nga tubiprocessinga kofi tumupackaging tumutwale basobole omugula amangu ate bannayuganda bo tubeere nga tuwadde ki ekyo wakyefumiitirizaako dda ekyo kyakufumiitiriza nze neefumiitirizaako ng'omuntu neŋŋamba nze nga hamu nejjentya mu bwavu n'ekikola era kyekikulaga nti okufumiitiriza kukola kuba okufumiitiriza kwe kuntadde wendi nze ebyobugagga byennyina byonna n'obikwata n'obitwala n'ondekera obwongo mba nsobola okuddamu okuzimba kuba obugagga bwange tebuli mu bizimbe byennyina obugagga bwange buli mu bwongo. Kati bannayuganda kyenjagala okukola ki ate we namala okwefumiitirizaako ekyange nekikola neŋŋamba kati kikyensobola okukola mu kufumiitiriza okuyamba ku bannange bye bino ebintu bya agro processing and value addition. Naye owulira omusango gwange ng'ogwo abasajja evidence weri nti banziba kuga ate bannayuganda bawula nti hamu omusango gumusinze ne bakuba mu ngalo. Nze sente ngenda zizimbamu bino bisaawe byemulaba ngenda ziteekamu integrated agro processing plant ngenda kukola amu agro bank byonna byenkola biyamba ggwanga tebiyamba kuba kati nze ngenda kuwangaala emyaka emeka so nyinayo jjajja wange ayina 13 simuyina kitegeeza emyaka kati wemba nnyingiraana nga ndi 37 ekinene nnyo mbuzaayo nga kyempangadde obo limakati ga lugendo limakati ga kufa kati inshallah sikyayina nnyo kinsobola kukola ng'omuntu kuba waziba mmotoka katonda azimpadde oba amakama alungi katonda agampadde kati ne kikye tukoze wammangu okulaba nga twesitulanga abantu n'ensi yaffe ensi obutagiyitamu buyisi. Nze nzimba ekisaawe kino sigamba nti gavumenti etadde ku pressure sigamba nti bannayuganda batadde ku pressure naye bannayuganda bannange mwenamba obukakafu nti ekisaawe kino nja kizimba kimale lwa nsonga emu kuba wekinaaba kiwedde nja kuba nsetinze a living example nti naffe nga abaddugavu bannayuganda tuyina capacity okukola emirimu nga gino ne giyimirira nga si bazungu nga si bachina n'abaana abalijja bagamba nti ekyo kyazimbibwa kiggundu. Kati njagala ndeke nga nsetinze president eyo gavumenti tempanga kuwadde omutwalo kwekyo ekisaawe mukayana nti sente bikiyita ekyanga tekiwedde n'ekisaawe nkizimba muntu kitambudde mpola n'ekizimba muntu yo zange ne mulaba nnyina abakozi abasoba mu 1200 ku kisaawe ekyo bonna bannayuganda naye tebasobola ku appreciatinga nti ono kyakola kiyamba ffe nga ki ng'eggwanga naye nobawulanga bakayana n'olanga bafunye essanyu ku mitima lwakuba hamu afunye obuzibu zino sente kasita bazikwata ne bazifulumya ez'emisango ng'ezo naawe oba tolizifuna kuba ziba zikoze iki ne bwe zisigala wano si za hamu sente teziriiko kifaananyi kyamu oba linnya nti zize sente it is a tool of transaction zituyitamu buki nze nkayana zisigale mu saturation sikayana zisigaza kuba sigenda ziteeka wakakola mufaliso zeebakako era mba ngenda zikola ki
zifulumya kati bannayuganda bannange ensonga zino zonna ezibazigenda mu maaso tukulembeze okukola ki okufumiitiriza mu mbeera emu oba endala naye tuwagira ennyo kino ekintu kya agriculture tulabe nga kigenda mu maaso kuba agroprocessing with mindset change are the only direct path of Uganda from poverty to prosperity. Omuntu ayingira mu kisa kinoomu era kyakagirika kyekyo kyogeddeko gundi project eyo gyogerako okusooka gavumenti ekuyambako oba egenda kuyambako ekyokubiri omuntu wa bulijjo nze wa bulijjo mbeera ntya nga ndi mu programu eyo ati kati era nkuzeewo ku kyokufumiitiriza nekyenagambye nti forceful implementation of policies omuntu osobola mumukaka kukola kyatayagala kukola naye wotandike kati ze nga hamu ntandikidde ku market kati ze kasetting integrated agro processing plant mbeere nga nsobola okutwala ebintu ebweru then obwetaavu bwe creating nzimbe silos nze nja kuva ne wano ngende ettaka mbagambye nti bannaye mbabuulire nsobola obbawa kasolwe wa biliyoni emu omwaka guno tusayininge contract bajje bandabe nzimbe ennyumba nene nyeringa White House my offices along the express highway naye abantu bamanyi waki nzimbe office yenkana buli because the amount of transaction jengendo okukola wano Uganda egenda kuba nene nnyo it is interstate ngenda kuba kolagana nasi nga nsobola okutula ne bagamba nti bannayuganda tulina obusobozi obbawe enanasi oba product z'enanasi ezenkana bweziti nga n'omuntu wajja wookolera n'alaba ne structures wateekayo akkiriza bukkirizi nti ddala mutuufu okolagana n'omuntu omutuufu kati zomala okusecuringa market then bannayuganda ngenda kugenda ku ground be bagenda okulima zisigenda kugenda mu kulima wabula kyenkoze ekyenjawulo ndi mugula square mile 5 wali Egomba ngenda kuteekawo demo farms kuba abantu bano abasinga baagala quality y'ebintu bayina specific quality gye baba baagala ebintu katote kubeewo ne demo farms n'ogamba tugeze nnimi nanasi za eka 10 nnimi ovacado wa eka 10 kati nga demo farms zino nsomesezaako bannayuganda bannanga abalata ba outgrowers nti olina kukolesa fertilizer bweziti olina kukolesa pesticide bweziti nangenda kukola tichukalicyo lab nga tusobola okuproducing ensigo bali okusinza ku kye baagala tukole ekintu nga tukiwadde omusingi kati ekintu kino wetumala okukikola kibeeranga puzzle wetumala okimplementinga just one integrated agro processing plant yo nemulabanga ekutte kitegeeza model emu tuba tusobola ogimuvinga ne tuzijja mu northern Uganda ne tugitwala mu west kati farm ngikoze Egomba lwansonga wotunulira Egomba woyite no side ogw'Essembabule n'ogenda paka Bukoba Nsimbi ate nekineeyita mpaka Kiruula wodda side eno egenda Emitiyana neviiramu Emubende ate kuyise no nekutwala Ekyegeegwa Kamwenge then ate n'ogenda e Kasese Fort Portal kati area yonna mbanji kutte naye nga processing plant yabwe ate eri wano they have kuba kati Egomba dakiika ntono nnyo okuva Egomba paka mu kibuga ne programu zino nnene ne bannayuganda bannaffe tuyina ziba nnyonnyola mpolampola bazikole ki nze byenkola tebikyali byange ng'omuntu hamu newenfuna biliyoni ezenkana ziti okuva ku zennyina kati sisobola kulya suwaani za mmere 3 ne bakola emmotoka empya efaanana etya okusinziira ku mmotoka zenvuze sikyayina agi it is just a means of transport nkitegedde ti emmotoka eba ki atanakifuna yasobola okuba nga akyayina embeera eyo naye kati okusinziira Katonda kyampadde amaka amalungi nga suzeemu kati nyina kukola bintu bituzimba nga ki ng'eggwanga bannayuganda bannange mbakubira omulanga nti twagale ennyo ensi yaffe ate tukole ebintu wammanga ebitutwala mu maaso yeesinga abantu era n'okukulaakulanya ensi yaffe ate tukitegeere nti buvunaanyizibwa bwaffe okwekulaakulanya n'okukulaakulanya ensi yaffe Uganda tegenda kukulaakulana okuggyako nga ffe musingi oba ffe enku ezigenda okukuma ekyoto kino Uganda. Twali tugenda mu byakalulu najja wano Haji ne twogera naawe noba n'obubaka bwawa abavubuka naddala mu kwetaba mu kiseera ekyo ng'obugerageranya era ng'obwesigamya ku musingi gw'ebyenfuna kati kawedde katya oba katya omukulembeze alayira bubaka ki bwa abavubuka kuba beetabye nnyo mu kalulu akawedde emyaka gino 5 gigenda okuddako oba wamagezi ki enkulaakulana
oba oyagala okukulaakulana otunuulira ekintu nga ekikola ki nga we kiri bannange. It is a fact nti akalulu kawedde. It is a fact nti gavumenti y'NRM bagironze. It is a fact nti kati gavumenti bagirondedde emyaka ki 5. Emyaka gide 5 ejijja tuleme gimala mu kwesojja na kwewalana na kulembeza bukyayi ku mitima, wabula tugimale nga tutunuulira eggwanga lyattu Uganda kuba kye kitugatta. Kiki tukoze wamangu okulaba nga tutwala ensi ki maaso. Ebyo development of Uganda has no due regard to political differences. Uganda webenjavu tujja kubonaabonera ffenna. Mwabagamba nti abazungu bajja batukuba ebikinawo ojja kufiira, mbajjajjawo bajja kufiira, buli omu ajja kufa. Kiringa ng'omuntu agamba nti nziwe mba sifuje kino nja kwetta. Mu kwetta oba kye tuyita suicide, obwongo obunafu bwe busalawo okwetta. Naye ebitundu ebirala byonna eby'omubiri nga mwotwalidde emitima, amagulu, ebige, they all fall victims of a weak mind. Obwongo kasita bube obwongo obunafu n'okutta bukutta. Obwongo obunafu bubi nnyo, tulina kulembeza ki? Era obanga oyombwa n'omuntu n'agamba nti nze wano bituuse ngenda kwetta, muviire okole ki? Kuba kitegeeza takyalina kyakola ki? Kyaluuzinga. Kati embeera y'obukyayi tugiteeke ebbali n'embeera y'empalana, regardless of our political difference, tutuule tulabe ki kyokoze ggwe wammanga okulaba nga weekulaakulanya ng'omuntu omuvubuka munnange n'okutwala ensi yo maaso okutwalizaamu. Naye ng'omusingi omutuufu Uganda gwegenda okuyitamu obugaggawala gwa bulimi. President Mubaka ki ng'agenda okulayira? Presidency okujjako omukumaakuma, and I take this time omukubawajulatinga okubanga yayiseemu era ate ng'atufuze bulungi. Omanyi nga nagambye success and failure based on reason and reality. Nze mpagira gavumenti eri mu buyinza kuba ye gavumenti kwenzaalibwa, ye gavumenti kwenkulidde, ye gavumenti kwensomedde, ye gavumenti kwempangaalidde, ate ye gavumenti kwengaggawalidde. Kati omuntu atamanya gy'alaga, omuntu atamanya gye yava tasobola kutegeera gy'alaga na ku appreciatinga wayimiridde. Ekisanja kino kinaaba kitya? Asiri wa byabufuzi, sagala kuntwala mu byabufuzi, naye nga nze ng'omuntu ntunuulidde ensonga emu nti bannayuganda bannange kikiseera tufuuke bannayuganda tukulembeze okwagala ennyo ensi yaffe n'okulaba nti kiki tukoze wammanga okulaba nga tugenda mu maaso. Kiki olowooza kyendeseewo kyesikubuuzizza kyoyagala okutegeeza eggwanga lino? Ekyensobola okugamba bannayuganda bannange kyokka kiri kimu, tweyigirize okufumiitiriza. Naye nga the best way forward for now, at least nze okufumiitiriza sinaye nakusoma, naye it's something I've learned with time. Mbadde nsaba musome obutabo buno mulabe oba olina kyosobola okufunamu ate kiyinza okukuyamba okufumiitiriza. Obutabo busangibwa mu matundiro gonna agasinga obungi, Aristotle, Shell petrol stations, buli ku Total, buli ku Mega Standard, buli ku Capital Shoppers, buli mu Queen Supermarkets, n'amatundiro amasinga ag'ebitabo agasinga ne supermarkets obutabo buno gye buli. Tulowooza nti gavumenti singa ekuyambako mu busasaanya balisasaanye okusingakaawo, katugambe neeta amasomero, amatendekero, kuba ekigambo kya reason kyolese kipya. Kati obuzibu obuliwo ekintu ky'okufumiitiriza kana akatabo neweeka kuwa nti kwata okasome nga tekibadde kigendererwa kyokukasoma nja kakuweera okakole ki okatereki. Ne omuntu omu okufumiitiriza, if I give you the capacity to reason, I would have given you life and everything in it, prosperity, buli kimu ekyobugagga kirimu okufumiitiriza. Omuntu watandika okufumiitiriza aba afunye buli kimu. Nze oyinza okunjija n'engenda ebweru n'emmera wonna w'obuntadde kasita ntegeera nti wano wonsudde eddungu ninga mu ddungu nkoze nti ogenda mu maaso. Wegamba tuleke kulinda katugabira ofumiitiriza ogule akatabo kubanga ogula magezi. Ekisabo kiggwadde. Ekisabo tukizimba, Katonda atusaasire, kyo kati nakitereddeko ddala amaanyi era nga mukirabye. Katonda atusaasire naye nga that is a legacy I want to live by. Kisaawe nja kimaliriza kuba ekisaawe gwe musingi gwengenda okulekera bannayuganda bannange obbalaga nti bannange tusobola. Kweyanziza okuba nawe olwaleero n'obudde bw'ofiisizza n'otuwa mu puroguramu eno olwaleero. Abalabi baffe ngenda kuba obubaka bwaffe
ku Facebook page zaffe kwetuli emboozi eno osobola okugigoberera nga bweri naawe n'oteesa nga bw'olina okuteesa ku lwa bannange ze Charles Sserugamba Matovu munnakyalo Kalooli.